Butereevu neera nkulamusizza okyali ku mukutu gwa Point Media UG osiibye otya osuze otya wonna w'osinzira okuba nga oli mu kutugoberera oli wano mu ggwanga erya Uganda oba oli wabweru w'eggwanga erya Uganda weebale nnyo ate gwe yakatwengako nkwaniriza nkutegeeza nti wano ku mukutu buli kimu kyonna w'ojja okukisanga naddala ku nsonga ezitambula mu ggwanga lyattu erya Uganda era mu kisaawe eky'ebyobufuzi buli lunaku oluyita lwongera kubeera lwa bunkenke era tuli mu kwongerayo mu kiseera ekigenda okubeera eky'ebbugumu olw'ensonga nti buli omu yenna ali mu kweteekerateekera akalulu k'omwaka gwa 2026 olunaku olwaleero lwakutaano ennaku z'omwezi munaana tuli mu mwezi gwa munaana August omwaka 2025 era wali eri mu kibiina ekya NRM nabo bennyini bali mu kweteekateeka okulaba nga balonda abakulembeze baabwe abanaabakiikirira naddala ku bifo eby'enjawulo ate eby'omuzinzi wali eri munda mu kibiina kakati ku pointi eyo yennyini awo we tulina olutalo olw'amaanyi oluzzenga lufumba okumala ebbanga era oluzzenga lukula nga lweyongeramu ebbugumu wakati we yaliko sipiika Right Honorable Rebecca Kadaga n'omukyala amanyikiddwako nga sipiika Anita Among ng'ono ssaawa zino ye sipiika wa palamenti eno ey'e11 kakati Anita Among yakamala ebbanga ttono nnyo mu kibiina kino ekya NRM wabula asobodde okuzimba obuwaguzi era asobodde okubeera mu bifo eby'amaanyi kyokka ate ye Rebecca Kadaga asobodde okubeera mu kibiina kino ekya NRM okumala ebbanga era ng'awo wasoboledde okuzimba amaanyi ge awamu ne influence naye ate ku mulundi guno omuntu amuvuganya yandiba nga agenda kumusiiguukula kakati Rebecca Kadaga ategeezezza nti naye tagenda kusuulawo busuuzi tawulo wabula agenda kukola buli kimu kyonna ky'asobola okulaba nga asobola okusigaza ekifo wano nno we waavudde n'okwemulugunya kwe era okukana nga chairman owa NRM Electoral Commission omukulu Dr. Tango Odoi ensonga zongedde okumuteekako akazito n'okumwonoonekera olw'ensonga nti kaakati Rebecca Kadaga yavuddeyo okwemulugunya ng'agamba nti singa Delegates Conference mu kulonda okunaabeerayo ennaku z'omwezi nga 12 ku kyekibi ku nsonga z'ekibiina kya NRM Dr. Tango Odoi anaakwasaganya okulonda okwo tewajja kubeerawo mazima na bwenkanya kakati ensonga eno nzize njikutegeezaako okumala ebbanga naddala mu lutalo luno wakati wa Rebecca Kadaga awamu ne sipiika Anita Among nga kirabika nga waliwo abakungu mu NRM oboolyawo n'abo abatateekeddwa na kubeera ludda abalabika okuba nga bo bali ku ludda luli olwa sipiika Anita Among ekimu ku ebyo kyembadde nga nkutegeeza nti kye kimuyambyeko okuzimba amaanyi ne influence mu myaka emitono ennyo gy'abeeredde wali eri mu kibiina ekya NRM kakati Dr. Tango Odoi ono y'omu ku abo be tubadde nga tukuba mu ttooki era ky'ova olaba nti mu katambi kano nkozesezza ebifaananyi bino ebigenda okutulaga enjawulo ey'amaanyi eriwo bwe muba mujjukira mu myezi nga gumu ebiri emabega NRM we yali eri mu kukola nominations eri abo bakandidates baazo twalaba bulungi nnyo mu bifaananyi byonna ebyatukula ebyatulagibwa ku mikutu emitimbagano sipiika Anita Among we yali anominatingibwa ku kifo ekyokuba nga mubaka omukyalo w'e Bukedya agenda okukwatira NRM Bendewera twalaba Tanga Odoi nga yakulembeddemu okumunominatinga bwe kyatuuka ku kyekifo ekyobwa second national vice chairperson omukyala era Dr. Tango Odoi n'abeera nga yakulemberamu ensonga z'okumunominatinga wabula ekintu kye twayogerako wano eno naye nga tewalabika kubaawo bukakafu kyekyokuba nga mu kunominatingibwa kwa Rebecca Kadaga mu bifaananyi bingi nnyo bye twalabako ku mikutu emitimbagano Dr. Tanga Odoi yali taliimu wabula abalala abali ku kakiiko aka NRM Electoral Commission be baakwasaganya okunominatinga kwa Rebecca Kadaga era nga bwe tulaba bulungi nnyo mu bifaananyi ebyo kyova olaba nkutegeezezza nti mu katambi kano specifically tusazeewo okukozesa ebifaananyi bino kakati eyo y'emu ku nsonga lwaki wano ku Point Media UG nadde nga nkutegeeza nti wandibanga waliwo kyekubiira kaakati kyaddaaki omukyala Right Honorable Rebecca Kadaga avuddeyo okwongera ku nsonga eno era n'ategeeza n'okutegeeza nti agenda kutwala petition okwemulugunya kwe eri President Yoweri Kaguta Museveni okulaba nga Dr. Tango Odoi ku mulundi guno si yakwasaganya
ensonga z'okulonda bwe banaabeera wali eri mu delegates conference bwe banaaba balondera ekifo eky'obwa second national vice chairperson omukyala olw'ensonga nti wajja kubeerawo kyekubiira. Wabula jjukira nti nno bino eno bijja mu kaseera nga n'ebbanga wiiki nga 2-3 eziyiseeko emabega ne General Yoweri Kaguta Museveni kennyini yateeka blame yanenya Dr. Tango Odoi ku lw'akavuyo akaali mu kamyufu k'ekibiina ekya NRM. Mu bubaka General Museveni bwe yavaayo okufulumya ku mukutu gw'omutimbagano mu bbaluwa ze yategeeza biki bye byali bigenda okuba nga bikolebwawo, kunoonyereza ki okwali kujja okuba nga kukolebwawo, yawandiika ebigambo bino wammanga ng'agamba nti our lawyers however have advised that Tango Odoi cannot be the one who corrects a mistake that he made. It is the lawyers committee, the tribunal, that will deal with politics and the law. They will of course be guided by the same facts that guided ISO and CID in arresting the criminals and charging them. General Museveni agamba nti bannamateeka b'ekibiina kya NRM baamuwabula nga bagamba nti Dr. Tango Odoi yakola ensobi ate si ye muntu y'omu eyali ajja okuzitereeza, n'olw'ensonga eyo ne basalawo okuteekawo akakiiko ak'abannamateeka abanaasobola okusalawo ng'ate bayambibwako ebyo ebyava mu kunoonyereza kw'abo aba ISO awamu ne CID, abakugu mu kunoonyereza abasobola okuba nga bakwasaganya ensonga ezo. Kakati nno ekyo kyongera ddala okulaga nti nno Dr. Tango Odoi mu kamyufu kano aka NRM ye kennyini ne pulezidenti we omukulembeze we erabika okuba nga yamussaako omusango, era bwe kino ekirabika nti waliwo ensobi ezaakolebwa. Kyokka jjukira nti nno mu kalulu kano akamyufu ka NRM kaali kakusimba ku mugongo, era ne General Museveni yategeeza nti okuggyako ng'oyagala kwerabisa ng'omusiru, lwaki obeera okyusakyusa ebyo ebyavudde mu kulonda ng'akalulu kaabadde kakusimba ku mugongo oba kakusimba layini. Kaakati nno okusinza ne kwanikula kwa Tango Odoi we yabadde ayanikula omukyala Rebecca Kadaga, yategeezezza nti ne ku delegates conference ennaku z'omwezi nga 12 eya NRM era mu kulonda okwo akalulu kajja kubeera kakusimba ku mugongo, wabula akakasa nti tewagenda kubeerawo kukiitinga oba kukyusakyusa nsonga yonna olw'ensonga nti buli omu yenna ajja kuba alaba ani oyo afunye obuwagizi ate ani atabufunye. Kakati mu katambi kano gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG tugenda kuba tukuzannyira obutambi okusookera ddala ka Rebecca Kadaga obeere nga otegeera ensonga ye naki kyagezaako okuba nga ategeeza bw'agamba nti Dr. Tango Odoi w'anaaba yakwasaganya ensonga zino eno tezijja kubeeramu mazima na bwenkanya, wabula mu kiseera kye kimu ne Dr. Tango Odoi asobodde okuba nga amwanikula ng'akakasa nti NRM Electoral Commission yegenda okwasaganya ensonga so si Tango Odoi Electoral Commission. Wabula onnawo nga tulina okuba nga tutuukawo katusooke tugendeko mu bulango bwa Kamama ffe katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo. Aba Flaming Streams bano nga ba software development company abakwasaganya buli kimu ekyekuusa oba ekikwatagana ku software developing awamu ne software systems, bakutegeeza batuukire bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu bakutuuseeko services tuukaka n'omutindo ate ku bbeeyi eyeesaanidde. Ezimu ku project ze bakwasaganya kuliko web awamu ne mobile applications, modern websites, real-time systems oba customized dashboards. Ennamba kogenda okubasanga gw'oyagala okubatuukira eri noti 7 noti 6 4 5. Email eri flamingstreams@gmail.com. Kombiri okwo batuukireko kakasa buli kimu kyonna kijja kuba kitambula bulungi. Kakati nga tukomyewo nga bwe nkutegeezezza omukyala Rebecca Kadaga ye yataddeyo okwemulugunya olunaku olw'ejjo ng'agamba nti Tango Odoi ebintu bino yandibadde abivaamu. Lwaki? Olw'ensonga nti tewagenda kubeerawo mazima na bwenkanya yadde n'akatono okusinziira ku ye kikyalaba era okusinziira ku ki ekigenze mu maaso. Katulabe akatambi kano katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo n'okwanikula kwa Dr. Tango Odoi. If they are managed by Tango Odoi, and I told them that we as members of the Central Executive Committee, we did not have confidence in Tango Odoi because he had run elections for more than 3 times and the results were not very good. So we had gone to the president and told him that Tango has completed his tenure. Let him go and we'll get other people. But somehow they pulled up me. And when we went back with names, we found the position has changed, that Tango should continue.
But what you are seeing here, the petitions among the parties, the result of the activities of Tanga, and it's working under instructions to submit videos. So I'm going to talk to my colleagues so that this last election is not involved. We have other members, other commissioners who can do this work. So that's something that we are going to talk about. Now, there was also a request by the chairman of the General Secretary that I should help them to get retreats to discuss the integration process and the ESC message, and I've said I'm going to do it. So that's in summary what we're going to talk. I told them that, if someone has got sanctions, cannot even travel out of Uganda, how can that be a leader? This week, there's a meeting of all the speakers, the World Conference of Speakers. It is in Geneva. But our speaker cannot go because she cannot travel out of the country. It's under sanctions for corruption, not for homosexuality, it's for corruption. I was the first one to fight homosexuality. I went to Canada. I blasted the foreign minister of Canada personally in Montreal. I told him, don't talk to me about, don't force the habits on me. I've paid for my ticket, I'm paying for my hotel, I'm buying my own food. You are not paying for anything, so don't talk to me about that. In Canada there. And everybody in the meeting said, to get it there, because they were afraid. So, we cannot have someone who is clearly corrupt as a leader in the party and in the country. Kakati, newankubadde omukyala Rebecca Kadaga ssaawa zino yeemulugunya ng'agamba nti Dr. Tanga Odoi ali biased era alimu kyekubiira, wabula ate waliwo abo abeebuuza nti Rebecca Kadaga mu ssaawa zino walaba okubanga yeemulugunya ng'afunye omuntu amuvuganya ow'amaanyi sinakindi mu kaseera kano amusinza amaanyi mu kibiina ekya NRM, kubanga mu bululu obw'enjawulo Rebecca Kadaga bw'asobodde okubanga yeesimbawo kuviira ddala mu kalulu k'omwaka gwa 2021 n'obululu obwadde emabega ng'agezaako okufuna ebifo eby'enjawulo mu kibiina ekya NRM, era Dr. Tanga Odoi y'abadde akwasaganya ensonga ez'okulonda. Kakati waliwo abeebuuza nti mu kaseera kano nga Sipiika Anita Anet Among yali mu kumuvuganya, ekyo kye kifuula Dr. Tanga Odoi okubanga alimu kyekubiira. Kakati ekibuuzo ekyo wayinza okubaawo abakiraba nti kirimu eggumba, wabula ate wayinza okubeerawo abo abakiraba nti tekikola makulu, okusinziira nti ku mulundi guno omuntu yeesimbye ku Rebecca Kadaga nga bwe nkutegeezezza amaze ebbanga ttono nnyo mu kibiina ekya NRM woba okukempayaringa ku ye ne Rebecca Kadaga, wabula ate asobodde okubeera mu bifo eby'amaanyi eby'omuzinzi, ate mu kiseera kye kimu n'abeera nga ali mu bantu ab'amaanyi abamuwagira mu kibiina kino ekya NRM. Kakati ekyo ne kibeera nga kireetawo okweraliikirira, enjawulo nga bwe ngikuwadde nti mu kunominatingwa ka Sipiika Anita Among, Tanga Odoi yaliwo bulungi nnyo nga bwe beegwa mu bufuba, nga bwe baseka n'ebirala nga ebyalabika. Kyokka ate Rebecca Kadaga mu kunominatinga bwe Dr. Tanga Odoi teyaliiwo. Bino nno bibimu ku ebyo ebyeraliikiriza omukyala Rebecca Kadaga, wabula nga tetunnagenda ku nsonga ndala Rebecca Kadaga gy'ayogedde, kasooke tugirewo ddala kino nga tuzze kwanikula kwa Dr. Tanga Odoi. Yagamba nti okibanga ddala mu butuufu ebyo bye yawulidde mu ŋŋambo nti nno Rebecca Kadaga ali mu kwemulugunya era ali mu kumuyita omuntu ali mu kyekubiira, agamba nti ekyo kyabadde takimusuubiramu, era bino bye bimu ku ebyo byasobodde okuba nga ayanikula ng'avaako engeri gye yeewozaako. The commission which will handle elections is called the NRM Electoral Commission, not Tanga Odoi Commission. I'm answering to a rumor allegedly by the Right Honorable Kadaga, allegedly, that Tanga Odoi may not be the right person to handle this election. I respect the Right Honorable Kadaga so much. She was a speaker for 20 years, both deputy and speaker, and she knows how conflict of interest is handled. I least expect such to come from her. But just in case it came from her, and any other Tom, Dick, and Harry, the commission is a commission of 7 commissioners, and it will handle elections in Kololo beginning at 10. That election must close at 4, when the sun is not even covered by the clouds, when everybody with 2 eyes will be there to see what is happening, when a person winning will win because it is lining up, when a person losing will be lose because it's lining up.
Because candidates will be called, delegates will be called to vote, and they line behind the candidates. Tango Doi does not have any way of changing a long line to become a short line. So if the line is shorter behind you, ladies and gentlemen, those are the voters. And Tango Doi, with his principled mind, cannot change anything. For avoidance of doubt, I have no iota of interest in failing anybody, because whatever they do is for their interest and interest of the party. Whatever their ambition to become is for them. And I want to call all of them to have orderly tongue and orderly messages to the people. If the message you are using your tongue to despair is that Tango Doi is biased, then I'm unfortunately telling you that the best is for you to look for voters. I don't have voters in my house. I've even heard people saying, but Tango Doi's son is also standing. There's no law which stops a son of a sitting member from occupying an office. The commission will handle. If Tango Doi's son is in the line, Tango Doi will not rush to vote. Tango Doi will not even rush to push voters to his line. The commissioners will handle, because the election will be handled by the NRM Electoral Commission, not Tango Doi Family Commission. So kakati embeera eriwo ey'okubanga Rebecca Kadaga yalumiriza Dr. Tango Doi, chairman w'Electoral Commission ya NRM okubanga ali mu kyekubira. Dr. Tango Doi mu kuvaayo okuwanikula n'ategeeza nti nedda akalulu kano eno kagenda kuba kategekebwa Electoral Commission yonna okutwalizaamu ng'ekitongole kya NRM, so si ye ng'omuntu ssekinnoomu ye akulembera mu bukulembezi kitongole ekyo. Wabula n'ategeeza n'okutegeeza omukulu Tango Doi nti oyo yenna anaakubwa akalulu ennaku z'omwezi nga 12 kijja kuba lwakuba nti ku layini ye, olw'ensonga nti ne kano nako okufaananako n'akamyufu ennaku z'omwezi nga 17 ku ky'obubaka obwa Parliament, ne wano eno mu Delegates Conference abanaalonda bajja kubeera mu layini. N'olw'ensonga eyo y'anaakubwa akalulu kijja kuba lwakuba nti ku layini ye tekwaliko bantu, oba emabega we tewaaliyo bantu, ate oyo anaawangula kijja kuba nti ku layini ye kwaliko abantu abawererako ddala, era ku mugongo gwe abo abaamusimbako balabwa mu lwatu era misana ttuku. Naye ate ensonga eriwo nti ne mu kamyufu aka NRM era nako okulonda kwali kwa kusimba ku mugongo, naye era ne kikkakkana nga NRM Disputes Committee, akakiiko General Museveni ke yateekawo, amaliriza kafunye petitions okwemulugunya okusoba mu 300. 300 people plus be baali complaining nga bagamba nti akalulu kaabwe kabbibwa. N'olw'ensonga eyo mu ngeri emu oba endala n'okulonda okwo okunaabeerawo era kusobola okubuusibwabuusibwa, naye ate era tekijjaawo nsonga ya kubanga Speaker Anita Among asobodde okukunga obuwagizi era ne kiraga nti yali mu lead. Ate ne Rebecca Kadaga naye agamba nti tajja kumala gapowa, ensonga ajja kuba agikwasaganya bulungi. Kakati ekibuuzo kiri nti ssaawa zino General Yoweri Kaguta Museveni anaakolawo ki? Olw'ensonga nti Speaker Rebecca Kadaga ategeeza nti ennaku z'omwezi nga 12 tezinnatuuka, ejja kubeera wiiki ejja ku lunaku olwokubiri, agenda kuba atwala okwemulugunya kwe eri General Museveni okulaba nga Dr. Tango Doi akyusibwa. Kino General Museveni anaakikola n'ekibiina kye kya NRM oba nedda? Tugenda kulindira okulaba biki ebiva ku luuyi olwo. Kakati ku nsonga endala ng'eno twagyogedde nako olunaku olw'ejjo mu katambi ke twalabyeko, era ne mu katambi kano eno omukyala Right Honorable Rebecca Kadaga, former speaker, avuddeyo okwemulugunya era n'alyongera okuteekawo ensonga ku mmeeza nti Speaker Anita Among tasaanidde kubeera mukulembeze yadde ne mu Parliament yadde ne mu kibiina ekya NRM olw'ensonga nti aliko envumbo. Era naawe ekyokulabirako nti waabaddeyo taabamiruka w'aba speaker mu nsi yonna wali eri mu Geneva, Switzerland ennaku eziyiseeko emabega, wabula speaker waffe wano mu ggwanga erya Uganda n'abeera nga teyasobola kugenda olw'ensonga nti aliko envumbo. Ate ye Rebecca Kadaga akkaatiriza ng'agamba nti envumbo ezo za bubbi oba za corruption obulyake, so si kya kubanga envumbo ezo za
nsonga za bisiyaga nga omukyala Anita Among wagenze maaso okubanga agezaako okutegeeza okumala ebbanga. Ensonga zino twazogeddeko olunaku olw'ejjo era ye Speaker Anita Among agamba nti ensonga ez'ebisiyaga kyekyo lwaki yateekebwako envumbo, wabula okusinza mu katambi ako Rebecca Kadaga annyonnyodde ng'agamba nti ne gye buvuddeko ye we yali nga yakyali Speaker y'omu ku abo abaasookera ddala okutegeeza abasajja abazungu nti tebageza ne basiba emize gyabwe ku Bannayuganda. Era naye kennyini n'avaayo okuwolereza values awamu ne norms eza Uganda, naye ate ye teyateekebwako nvumbo. N'olw'ensonga eyo n'ategeeza nti bino byonna ebiri mu kwogerwa ssaawa zino ebyo bibeere nga biviibwako olw'ensonga nti naye yawolereza era n'agobera ddala ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda, naye ate n'atateekebwako nvumbo. Kyokka ate ye Speaker Anita Among baamuteekako envumbo, kyokka ate agezaako okwekwasa okuyisa etteeka ly'ebisiyaga. Era n'ayikomekereza ng'agamba nti envumbo ezo zaali za bubbi. Ate omuntu aliko envumbo talina ngeri gy'ajja kukiikirira mu bujjuvu ekibiina ekya NRM yadde ne Palamenti yennyini nnyini. Olutalo luno bwe lutyo bwe lulabika okuba nga luli, atulindirire nga bwe nkutegeezezza, wabula ennaku nga nnya zokka, olw'ensonga nti ennaku z'omwezi nga 12 okusinza ku bubaka bwe tulina zikiraga nti Delegates Conference eya NRM lwejja okubeerayo, era ng'ekifo kino eno eky'obwa Second National Vice Chairperson ekyatondebwa mu mwaka gwa 2005 mu structure z'ekibiina kya NRM, era nga kikugarantinga seat entebe ku kakiiko aka Central Executive Committee, nakyo kyekimu ku ebyo ebifo ebigenda okulondebwamu abo abanaaba beesimbyewo. N'abalala ba National Chairpersons nabo bagenda kuba balondebwa. Wali eri mu East, Captain Mike Mukula ayagalayo. Mu Central tulaba Kiwanda ayagalawo naye baamwesimbyeko. Mu West naye waliyo aliyo, awamu ne mu Mambuka era nayo waliyo aliyo. Bifo bino byonna bigenda kuba birondebwa, wabula ebbugumu n'obunkenke bisinze bino kwetooloola ekifo eky'obwa Second National Vice Chairperson omukyala, olw'okuba abo abali mu kukivuganyaako ddala beebo abali mu kaliba ennene. Katulindire biki ebinaavaayo, naye ng'okusinziira ku ndaba y'ebintu Dr. Tango Doi ye bongedde okumuteekako kazito. Mwebale nnyo, mwebaeredde okwekumira ku mukutu, kambeere nga mbagaliza olunaku olulungi. Temujjanga okwo mwongere okugoberera n'okusubscribinga ku mukutu ogwa Point Media UG ku YouTube. Awo ojja okusanga ekibanja kyaffe Point Media UG, teekako notification bell ng'omaze subscribinga. Genda mu comment section oteekeyo endowooza yo ku bintu eby'enjawulo bye tuzze nga twogerako ku videos ez'enjawulo awamu ne mu katambi kano kennyini nnyini, ate naawe obeere nga osobola okuyisaamu eddoboozi lyo ku nsonga zattu ez'eggwanga erya Uganda. Kambagaliza olunaku olulungi, tugenda mu weekend tubeere nga twekuma bulungi nnyo, tubeere nga tugiyitamu ate tukwatagane ne mu wiiki eddako. Mubeere bulungi era mweraba.